Nkizo ngole ebyensi yonna ebiyamba abantu biyambe okutaasa obulamu bw'abantu bano kubanga abo obulwadde buno bwe bubatuukako kiba kizibu okuwona bubayisa bubi nnyo ate abamu obaawo olyawo n'abangi ne batabuyitako. Olukungaana lw'abannamawulire otuuziddwa ku kitebe ky'ekibiina kya People's Government Katonga Road. Dr. Besigy ategeezezza nga mu kiseera ekitali ky'ewala eggwanga bwe liyinza okukosebwa ennyo omuyaga ogw'okusatu singa enteekateeka y'okugema abantu teyongerwamu maanyi. Nga bwe mulaba kati n'abavubuka ekirwadde kino bwe kyandibadde nga tekikola bubi n'abavubuka kati nabo kibakola bubi lwaki kubanga emibiri gyabwe olwedde ginafuye. Ono wasabidde gavumenti okuvaayo ne pulaani ennambulukufu enaagoberera abannayuganda okulwanyisa ekirwadde kino. Abantu baffe bakole kyonna ekisoboka okubaawula ku balala n'okubateekerawo embeera etabaleetera okukwatibwa ekirwadde kino mangu. Kirodi Meyiri yasirukwago asabye ebitongole eby'okumaddembe okumya okweyingiza mu nteekateeka y'okuwandiisa abantu abagenda okudduukirirwa. The security operatives shouldn't come in because this is not a security matter. So it's a security operation. Registration of the vulnerable people, how does it become a security matter? Atadde ku nninga akakiiko akaateekebwawo okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 okuwembalirira ku ssente ezizeziweebwa abantu. Byonna ebigenda maaso annyonnyole obuvuma obuddo obw'obutitimbe bw'ensimbi obuteekeddwa mu exercise eno n'enkwata gyagikutemu. Bwa ab'ekibiina kya DP bennyamidde olw'abasibe n'abantu abateeberezebwa okuzza emisango ate okusooka okutulugunyizibwa nti banaaleetebwa mu mbuga z'amateeka. Kino yogeddwa munnamateeka wa DP Liyimba Zinalukoola mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire batuuzizza ku kitebe kya DP wali ntuma emengo. Nalukoola abudde nti abantu abateeberezebwa okuzza emisango balina okukwatibwa ne baleetebwa mu mbuga z'amateeka ne bawozesebwa okusinga okutulugunyizibwa. Okuba abantu abo kyakumala biseera kuba n'amawulire g'obajjamu tegasobola kukozesebwa nga bujulizi mu kkooti. Lino nno eggwanga lirina constitution. Agamba nti abantu abateeberezebwa okuba gye n'okatumba amasasi n'abalala bangi abazze bakwatibwa emabega babadde baleetebwa n'ebiwundu nga nabo ntibasobola kutambula. Kyagamba nti kubeera kulinnyira ddembe lyabwe ery'obwebange. Kati abantu ng'abo abamenya eddembe ly'obuntu ne babeera nga bakola kyennyuma ky'ebyo bye balina okukola kinakuwaza nnyo. Ategeeza nti nga DP batadde bakakiiko k'abannamateeka akagenda okukoleeza buli muntu atulugunyizibwa ate ku bwereere. Era gwe munnansaali eyo eddembe lyo bwe lityoboolwa funa okulaba nti ofuna amannya n'ennamba z'oyo atyoboola eddembe lyo. David Sekayombya yaddisani mutyaba oyo akusakidde eggule lino olwa Bukedde TV. Ebyemizannyo mu Agabuutikidde. Agava Munseke. Ebyemizannyo era wakakiiko akaddukanya liigi y'eggwanga eya Star Times Uganda Premier League wekakwasiza kulaabu eya Express FC ekikopo ekya liigi y'eggwanga ekya sizoni 2022-2023 ng'omukolo ogubadde ku kitebe ekya Star Times ekololo kino ky'ekikopo ekya Express eky'omusanvu mu liigi. Okay, the FUFA president and the CEO of Star Times. Mwesuka, please pick a medal and wear around, please, as well as Waswa Bosa. Matthias, pick a medal. And okay, now kindly hand over the trophy to the FUFA president. In return, can we have the coach and the captain please move closer to receive that trophy?